Abantu abamu baatunyiigira era ne batukyawa. Abamu tebakyayagala na kutulabako oba okutuwuliza. Naye si lwakuba nti twali babi, si lwakuba twabakola ebibi bingi, naye lwakuba twagwa ku bantu olwedda abaali bamenyeddwa emitima, abaali bakyanyiga ebiwundu by'ebyayita byabwe, abaali bakyali mu kusoomoozebwa okusobola okuva era n'okwerabira ebyayita byabwe. Kyali kizibu ffe okugattagatta ebitundu byabwe ebyali bimenyeddwamenyeddwa. Kyali kizibu ffe okubafuula abasanyufu era n'okubalaga nti baali ba muwendo nga bo baali beekyawa dda. Tetuli babi nga bwe bagenda bagamba, tetuli babi ng'ensi bw'erowooza, naye olw'okuba nti tayimingi yali nkyamu y'ensonga lwaki twafuuka ababi.